Thank you so much. Omulungi atulaba era atugoberera nkwanirizaako mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri ekya embozi yaffe nga tulina omubaka Honorable Francis Zaake mwe tugenda okubanga tutunuulira ebyobufuzi. Tuleta abantu bano to inspire you gwe mulungi atulaba nojo sinzira okubanga otulaba because at the end of the day they have a story to tell. So tubaleta ba ku inspiring oyige wano ne wali the hurdles of life, challenges of life oyita muki okutuuka ku ekyo kyoba olubirirwa okwagala okutuukako. So olunaku lwe tusazeewo tuwayeemu n'owekitiibwa mbebitiibwa Honorable Francis Zaake Butebi. Honorable, so no nina kintu njagala okujjukizaako ku point egyo wagambye nti yali family yayiwo mu ssente kuba kati tubanga aba discouraging abavuka bannaffe nti okuyingira akalulu konna oba okuyingira ebyobukulembeze na kuba na ssente nnyingi nnyo. Bana njagala okubaga abavubuka bannange namwe mwenna abaliyo nga toli muvubuka tekitaagisa kuba na ssente nnyingi nnyo naye emikwano gy'okola abantu kiboobera nabo nze Zaake ekintu zaano wendi kubeera n'abantu balina kye bangattako mikwano ne family zaffe okulaba nga zirina kye badde zikola mu community zaffe. Nze okubanga taata wange yali ssentebe w'abasuubuzi Emityana ngale mu bine byenjawulo Kampala eno kyatuyambako okusobola okuorganizinga tetulina 10 y'ekikyenga y'eki yateekamu ne gyalinga mikwano okugattira awamu era kye kyatuyamba okubanga kubako otutuuka era nga ssente ezo esobola okubanga zikola zituyambako. So osobola okuyingira akaluko nakona ng'oli muvubuka kasitoba ng'olina emikwano egikuyambako kasitoba ng'oli mumalirivu era nga nange Zaake bwe ndaba omuntu omumalirivu nange mbaako kye mugattako ate njagala mwettanire nnyo ebintu bya charity nze byanfula kyendi nze paka kati era bampita charitable MP nze nkola nnyo ebintu bya charity ebiyamba ku bantu ddala abakadde abavubuka abakyala kuba be basinga okuba babeera mu bukimu bwetaavu paka kati nze mundaba nkola national politics ono kulaba nga njagala okulaba nga tugenda mu Uganda empya n'ekintu kyensinga okukola nze nga Zaake kyolina okumanyako nze siva ku ground siva mu kintu kye bayita kuyamba abantu kuba mmanyi regime eno gye tulimu kye tutuusizaamu kulaba nga efudde politics commercial kati nange ngamba nti oba namwe mugamba nti mwe kamwe kabakolamu nange Zaake nakolamu kati nange kyenkola kiri kimu kugenda mu bantu kubaako nange kyembayambako newe kaba katono nze newe mbanga nina siringisi 10 bwenti wakiri njawuzamu bwenti nengamba katugabaneko 10 kino bwe kiti n'omuntu nomulala asobola okubeerawo. Njagala tutunuulire katutunuulire the political side of Honorable Zaake briefly. Njagala tutunuulire 2020 era okomawo. Ya ensonga esookera ddala nti 2020 ndi 100% sure titugenda kubanga ffe tuli mu buyinza ffe gwe simwe naye gwe so nze nganze nina okubeera mu parliament eyo olw'ensonga nti ffe balina okubeera emirandira gya president omupya bwe tubeera nga ffe mirandira ate sisobola kuleka Mityana nga bweri ng'ate Mityana nze gye nazaalibwa njagala okubanga mu Uganda empya be bamu ku basooka okwambala engule kubanga President waffe Kyagulanyi wabanga ali wano Zaake nga ndi wano kitegeeza Mityana ebeefunamu n'abantu abalala bonna mu ggwanga lyonna beera bakola ki era bafunamu kubanga bonna bavubuka bannange. Ki kyotakoze mu kisanja kino kyokomawo okukolera ab'Emityana? Of course government mbadde njigamba ebintu binnyo nga tegulira njigamba ebyamasa okutuusa okimanyi nti Mityana municipality naye 80% of the villages in Mityana don't have electricity. Okimanyi nti mwadde Mityana municipality wadde enguudo zaaterezebwa n'enguudo ezisinga ziri bubi ebyo byonna Zaake sinza alina okubikola naye nina kugamba gavumenti n'ebikola ki n'ebikola era nganze nga Zaake mu foundation yange ngeza kukolako obuntu obumu obutonotono nkulagako nti nkola ki nfaayo nga mu foundation yange naye ng'ate ng'omubaka sinza alina obikola ki obikola okulaba nga local government ezo tuzikolako accountability ez'enjawulo nga ssente balyandye eddwaliro lyaffe Mityana tulina kizimbe naye obujjanjabi munda tebukola ki tebuliimu abantu bakyabasoloza paka kati abantu bafa nga bazaala Emityana bwe notugamba simanya abantu bwe bati bafa nga bazaala abakyala ffe ate waffe kidabulinga budabulinzi so ebintu bingi nnyo Emityana ebikyalina okuterezebwa nga manyi mu Uganda empya twambala engule eyo tujja kuba tugi unpackaginga. Tutunulire gwe ng'omusuubuzi why don't you wake up in the morning n'otandikawo a private hospital eridukirira abantu bo osubsidizing emiwendo gya services? Yeah, of course nze mbadde Emityana bakimanyi nkola nnyo exhibitions ng'ezo Emityana ndeeta ebintu ebyenjawulo ezo simanya kuba abantu baffe
abasawo bakyo okutwala okukwata kubalwadde because of just gloves, because of just cotton. So nze ntekawo exhibition ey'enjawulo nedeta ebintu ebyenjawulo kwa price emityana bamanyi yensonga lwaki ngambe nti ndi munnyo omusajja wa charity nkola ebintu ebyerebe emityana bakimanyi. From the level of charity to setting up a permanent structure, having a hospital, a private hospital, or subsidizing emiwendo mu private hospital, lwaki to setting up eddwaliro nti government ye eruddewo ate abalonzi bo bafa oba babonaabona, lwaki to setting up eddwaliro no subsidizing emiwendo? Yeah, ekintu ekyo twakirowoozaako era yensonga lwaki actually n'omukyala gwe nina musawo. Oh, that's good. Era nga mbadde muyisaayo nnyo na oluusi n'agenda kubambe ne mu ddwaliro eryo eddene nga tebamumanyi bulungi nnyo era oluusi saagala nnyo kumulabisa nnyo era n'agendayo mpolampola n'asobola okuyambako mu bantu ng'abo n'abayambako. So ng'ekintu ekyo tubadde tukiyina era zimu ku long time plan zaffe ze tuyina wadde tujja kuba tutuuse mu Uganda empya okulaba nga tukola ku bintu byo naye mbadde buli wenfulumako ne mu ggwanga eri wabweru eyo era nali byensinga ebintu okwagala ningamba bwenfuuka omukulembeze mba nina obwogero bungi nga bwentukako ebweru eyo sobola okwogerako ne baganda baffe abali mu diaspora oba okunkonekitinga ku bantu ab'enjawulo okulaba nga batuyambako okulaba nga tufuna ebyuma ebyo ebyenjawulo tutalina mityana nga emityana mu ddwaliro lyaffe emityana CBC machine yakola ki yafa ekebera blood count ne tulaba nti simanya x-ray machine zafa okugula ku bintu ebyo ebyuma ebyenjawulo okulaba nga tuyambako abantu baffe nga bomanyi nti eddwaliro okulizimba it's not something easy ate neddala nti nga tuli mu struggle eno yagala okuliberatinga Uganda. So neŋŋamba nti ekizibu ekisinga ekinene nnyo kyekiri waggulu nti ne bw'onoozimba eddwaliro nga zaake basobola oddikulemesa. So neŋŋamba nti ekisinga obukulu let me at least put in the little I can mu struggle eno tulabe nti bwe tubanga tumaliriza kyendi sure nti tugenda kugimaliriza by 2021 ebyo byonna bigenda kubanga bikola ki nga bisoboka nga tubikolako bulungi. Honorable, should we say instead of okolera abantu service delivery wansi osazeewo oteeke amaanyi ne sente mu struggle then obakolera after the struggle? Muganda nga bwe nkugambye nti nina Zaake Foundation nkola exhibitions ez'enjawulo nkola subsidizing prices ku bintu ebyenjawulo bingi nnyo bwe nsobola obimentioninga wano program bannange eyinza n'okubanga n'obudde tebukola ki tebumala okwogera ebintu byenkozeeko emityana nga birabikako nti kino kiri eri bingi nnyo ab'emityana bo babimanyi. So nkola obuntu obwo obutono kuba essaawa zino bwe buli mu capacity yange bwe nsobola. So bagamba nti wakiri something small is better than nothing. You're so right. Yensonga lwaki ngenda maaso n'obwo obuntu obutono nti biri eri ebinene byenjagala okukola ebyo mbikola nga alumirirwa ekitundu kyange nga alumirirwa eggwanga lyange Uganda naye sibikola nti olw'okuba nti nze MP bannonda kuba MP nkimanyi emirimu gye. Thank you. Honorable, njagala tutunuulire travel profile yo okutambulako ensi zonna z'osinza okutambulamu oba otambula on what grounds? Business, holidays, oba on a political aspect? Okusookera ddala natambulanga business nga era ngenda China yensi yokka gye nali nga nkola ki ngendamu era bwe natuuka mu parliament nintandika okulaba nga ntambula for the motive one to lobby for my people. That's good. And then these days now moving to really lobbying and then going to side ya politics nga people power ng'omukulembeze w'abavubuka mu kisinde kyaffe ekyamanyi g'abantu nentolaba okulanga bu kiseera olaba nga nfulumye nga representative wa people power oba nfulumye nga ndi ne president wa faddako Bobi Wine nentufuluma nga tugenza okulaba nga tukola consultative meetings ezo nga twagala okwogerako ne baganda baffe abali mu diaspora okubabuulira engeri gye bayinza okuyambako eno mu Uganda engeri okukyusaamu obukulembeze n'okuterezaamu okukolera abantu wano mu ggwanga lyaffe Uganda ebintu ebyo byonna so ntambulidde mu situations ezo zonna z'obuuzizza. Thank you so much. Talking about okubangula oba okubuusa oba okuzibula oba okusaasanya enjiri yammwe eya people power. Just of recent abantu baavaayo ne bacriticinga interview yo
ku A54 Africa 54 ne bagicriticizinga nnyo. Lwaki abantu bakuba ebituli mu interview yo ku TV eyo? Yeah, nga womanyi ffe mu Power we major on majors and we want to minor. We don't want to actually always give, to always, okubanga ovaayo government no oyagala okubanga otunula ebintu ebitalina mugaso. So ebiseera ebisinga abantu bavaayo ne bakriticizinga buli kimu. Noyina okumanya nti bwovaayo n'okiwango kiwa amakulu kiina kye kigatta kugwe ng'omuntu oba ne bannayuganda bona okutwaliza wamu. So I think people have they have that liberty to talk about whatever they want. Naye gwe ng'omuntu webeera nga boogedde ng'ekyo gwe olina okuvaayo n'ogamba really does this deserve my attention? Oba tekirina kikola kigasa. So nze abantu njagala nnyo okubeera mu mbeera nga erimu freedom of expression, omuntu na expressinga kyonna kyakola kikyayagala. So mu mbeera eyo nze ng'omuntu ne expressinga nenzijjayo kyenjagala okukola ki okwagala ensi ekole ki emanye. And I know so many people really appreciated. And if there are those who didn't appreciate, just like nga bwe nakugamba luli eri nti waliwo situations ezaaliwo ezannawangwe nange so nga ye alina ebira byagala okubanga akweka ngayala okweka situations nali njogerako ezemakerere zisumbuwa abaana ez'okwongera tuition ez'okulaba nga engeri gye batokyalingamu abaana n'engeri gye bayisamu abaana n'engeri gye babasamu biki ebyo byonna nga bagala obihidinga yensonga lwaki baagala ne bajja ku interview eyo ne batandika ogikolako criticism ez'enjawulo ne bagezaako ogikubamu ebituli ne bagezaako okukola batya. Nina kyenjigaseeko so kyekisinga okubeera ekikulu era mmanyi abantu abasinga ekyo bakola ki kyebatunuulira. So biri ebirala mulina okumanya nti bo basobola okugattagatta kye baagala bayisewo kye baagala nnyo okulaba nga batukkakanya, baagala nnyo okulaba nga batumalamu amaanyi. So kye baali bakola baali baagala bamalemu amaanyi ne balina okukimanya nti nze siggwamu maanyi ngenda bugenzi maaso era nja kuba nzirayo ate era nkola ekintu ng'ekyenjawulo. W'abantu okwagala okudilutinga wakisi zammwe ne energies zammwe. Should we think nti akatambi ako kali doctored? Nonga mumanyi sagala kuwa nnyo kintu ekyo budde. Nze nakirekaawo ngera bonna kugambye nti bibayagala okugira simanya paslipsi simanya okukola biki bino bwe bityo ebintu sibiwa budde. Because tebikola ki tebigasa. Kiringa nga bwe bayogera ku ebintu bya gundi ebyananta basabi wa budde. Ebintu bingi nnyo bisuwadde budde. Ebintu bingi nnyo bibaze nga boogera ebyenjawulo. Never you get not that everything you're going to come up and talk about it, especially when you know that situation is unnecessary. Thank you. Crossing over to your health, obulambu, because obulambu ebugagga. You've been hurt, you've been tortured to the extent of even flying out of the country to seek for special treatment. Have you been compensated on all these occasions you've been tortured? Yeah, I've been tortured several times, and I know, God forbid, they will still torture me so many times. And I'm not calling for it, and I don't want it. That's why I'm saying God forbid. It shouldn't happen. Inshallah. Yeah. So, bachikoze mirundi egyenjawulo, but me as a person, I'm a member of parliament. Yeah, I agree. I have insurance home here. Era nina privileges ez'enjawulo nga zisina kusaba. Nga sina kuzeegayirira. Nga wabula zina kukola ki? Nga ziri automatic. Nga ziri automatic nga zina okuvaayo. Neffe nze nganze. Nze ngagezaako nnyo okulaba nga mbeera ne bannange ffe nga abalwanyizi b'eddembe. Tetufa nnyo to be compensated because even when they compensate me, that is taxpayers' money. And kijja kubanga kivaamu ng'ate kinyigiriza muntu oli ssente zo zandibadde zikolebwamu ebintu biki ebirala ebigasa. Yensonga lwaki essaawa eyo nze mba nfa ku bulamu bwange okulaba nga bukola ki nga buddawo. Naye mutogikwatako ne bantuusako obuzibu obw'enjawulo ne nfuna closed head injury. Omutwe gwange gwali gufunyeko ekizibu. Ekigendererwa kyabwe ndowooza kyali baali baagala ndowooza mbere nga sikyategeera nga ngwe eddalu ng'era bagezaako nnyo okulaba nga
bagezaako okulaba nga bakidepictinga bakiteeka mu maaso g'abantu tuyozaake oyozaake kireka alina ekibulamu bakibeera baagalizaako okulaba nga balaga eggwanga lino nga batumalamu amaanyi nga badilutinga buli kirungi kyonna kyonna kyetukola so yensonga lwaki banteeka mu situation eyo neera nasobola okugenda nenfuna obujjanjabi bw'enjawulo bantu bannya bali mu diaspora eyo abankwatizaako ne banyamba ne bannayuganda bangi nnyo abankwatizaako ne banyamba ne babaka bannange n'emikwano gyange n'abasuubuzi olaba basobola kutusondera sente zingira mu parliament naye ate zizinjanjaba yensonga lwaki nze mmanyi compensation yange nga zaake ejja kuba eva mu Uganda empya gye tunaba tulimu era ng'essaawa zino obuzibu bwennafuna okuva mu Arua tutunulire omugulu guno obuzibu bwennafuna okuva mu Arua ate bwo bwali everywhere njalo zino mwaziraba bali bazisala bwe bati muno kukutu enkovu bwa wetegereza bulungi nnyo osobola okuziraba kukutu kweziri ne mu bitundu ebirala ne face eno bagikuba nnyo muno olaba enkovu nzirina singa nkugire amagulu gano n'ogetegereza bulungi nnyo enkovu eziri ku magulu gano onza n'obutakikkiriza bintu bingi nnyo ebindiko ziraba biki so by that time oguru kuno kwafuna ekizibu you got a dislocation sina dislocation nafuna ekizibu mu kugulu kuno nga sobola kuyimirirawo kigere kino nenkituuzawo bwenti nga tusobola kustepinga nina akantu munda oba bali bakola muki munda omwo so nga sobola kustepinga ne banfunira nga ne bwemba nyambadde open zino banga nyambadde ngatto nga era nsigala ntambuliza ku side emu bwenti so nensogenda nenfuna operation ne banfunira kibuutu ekyo nga kiforcing okugulu okwo okudda wansi nga mulimu nga kiri so soft nga kisobola okunyambako okulaba nga nsobola okuba nga mbeerawo for some time nga te bwenfuna medication okuba nga kiddawo bulungi nnyo ekintu ekyamaya ddala kumpi omwaka mulamba nga ndi mu situation eyo era yemala neeterera bulungi nnyo era kati ndi bulungi nnyo naye byonna nabyekolerako nganze n'emikwano gyange n'abalonzi bange ne bakabannange n'abantu abanfaako wamu ne mu people power. Thank you. Honorable, lwaki public out there erowooza oba eassuming nti you people whenever mufuna injuries zino muba mu creating political capital? Why do people equate to your torture, suffering and endurance to political capital? That's what they want the people to believe. But still abantu baffe bo bamanyi amazima era yensonga lwaki nandibadde zaake siri mu foundation ngeyo ekola charitable work. Really nandibadde ebyo byonna nkola byakyo banonya political capital eno. That's why nze nkola weno waggulu okulaba nga ntaasa eggwanga lyange ate ne wansi nga nina byenkola ki byenkolawo. So nekira nti nengera mu maaso nga ate njogera amazima. That's why nze ne bw'ononkuba olwaleero nja sigala nga njogera amazima ate ku kyonkubidde kyennyini kyenjo sigala nga kyenjogera kuba mmanyi nti kituufu ate naawe ankuba okimanyi nti kituufu. Ekyo kye bayita eggume emputtu obutawulira oba ekyo nze nganze bakiyita omuntu ali assertive, omuntu alemera ku nsonga. Abalala bo baki regime yekitwala nti oyo waggume oyo wamputtu oyo wafujjo oyo biki ejo gyonna yonna nga nkugambye nti you plan za regime eno. Honorable, okubanga obulamu buno bujjanyi okulembeza ddi obulamu bwo than the issues. Nga tonaya kugenda gwe okimanya abasajja bano bavaayo ekkonero mu ne bagamba nti oyo zaake yeruma okutu gwe teeberezaamu mutu weruma okutu wakuno kwali kuli injured. If you remember these pictures so well. I saw them. I saw them. So when you had the statement into Werumokutu, what came into your mind? That was the joke of this of the century. Of the century really. Chalinga chewunyisira ddala. Ndio musajja Werumokutu. Omukulembeze omulamba gwe yeyita nti simanye yalwanirira simanye ddembe gwe n'avaayo mu TV. President unoweyita president. Nabona abantu bavaayo kwa abantu bamuyita boss. Njagala kulaba wano nesituusaayo. Babyogera ebintu ebyenjawulo. Nti Honorable Werumokutu. Ne bavaayo n'ekirala ekyali kisinga sessa. Another joke of the century was that Zaake escaped from prison. Gwe tubadde tulaga. Kubanga tutunuulira kati njagala kulaba Jack Bauer.
bintu ebyo bye biretera abantu okulaba nga eno government ne bwevayo neyogera ku kiki tebakyakiriza ne bwevayo nti no Uganda yalumbiddwa enzige no bagamba nti Uganda yalumbiddwa enzige era abantu tebasobola kukkiriza bintu ng'ebyo naye nga tolusiminza okubanga jadde biki ovotya mu ddwaliro okutuuka e Rubaga ovotya mu kkomera okutuuka mu ddwaliro e Rubaga kati ebintu biri bibiri nze ebindowozesa nti you are supernatural you're beyond normality. How can you okweruma okutuuko? Point number 2 otoloka otya n'osibira mu ddwaliro e Rubaga. Kati omusango ogwo njagala okusooka otegeeza eggwanga nti naguwangula kuba gwali musango omanyi nze we nava mu ddwaliro bankwatira ku kisaawa awo ne banvuga bubi nnyo mu mbeera yonna wabiraba ebintu ebyo gye baatuvugamu gye baatukola kinga tebaagala tufune bujjanjabi biki bingi nnyo saagala kubiddamu naye ne banzigulako omusango lwatolose mu kkomera era abaasooka mu luzungu babayita mu lulimi lwa prisons babayita ba escape you an escape era ekisinga okubanga kisesa nti baleeta omusango ogwo kuba bankwata wano mu kibuga ne banvuga ne bantwala straight mu Arua ne banyingiza kasero kaabwe ne banzijayo ne bantwala ne bankoza statements ne bantwala mu kooti ne bampa bail ne nvayo ne bantwala eggulu ne bantwala ku treason ne banzijayo nentandika okubanga mpoleza okubanga nva mugu naye kati omusango gwatandika ogw'okubanga simanyi natoloka mu kkomera ekyasinga okuneewunyisa nti baleeta abajulizi abo bennyini abantu bali bagoberera omusango ogwo nagezaako nnyo okulaba nga ngwapodatinga ku social media nga nteeka live videos ezo ez'enjawulo ku page yange eya MP zaake nga nteekako nnyo videos ezo abantu bagoberere balabe gavumenti eno how fun it is kyekimu nakiri eri ekyoga nti omuntu weeruma okutu ekintu ekiri nearby to impossible omuntu omukubye takyasobola wadde okutegeera tamanyi na wadde ekiri mu ggwanga gwe kennyini abasirikale bajja mu gundi be bali nga ba witnesses mu musango gwange bajja mu kooti nga bo bennyini ate be boogera amazima bambi nabagamba ekituufu kiri nti twasanga zaake nga yakubiddwa because even that case confirmed torture still esawa zino si kibi okuvaayo n'ogamba nti nga luli bagamba alleged torture right now it's no longer alleged era ne IPU Interparliamentary Union yavuddeyo n'egamba nti ekituufu kiri nti zaake yali tortured Honorable Kyagulanyi yali tortured and even other MPs and even other citizens abali fena they are 33 and others so byonna babi confirming so twali musango ogwo police yennyini be balitanga ba witness be bavaayo ne banejjeresa ne bagamba nti ekituufu kiri nti zaako oyo twasanga bamukubye nga tategeera ne tumutwala twamutuusa ku Arua hospital nga gyali tiyaliyo nga musibe zaako kubeera mu Arua hospital gye banteeka mu Arua hospital bagamba nti zaako bamutuusa ku bantuusa nze kenyenyini batuusa omubiri gwange ne bagutuusa kuba essaawa ezo gwali mubiri nga tegulimu wadde akalamu omwoyo gwali kufulumya nali mpasinze out munange so olwatuuka awo batuusa omubiri gwange awo ku Arua police station ne bagamba ono tatusobola muyingiza era saayingirako mu bitabo byabwe saali musibe waabwe olwa state gye walimu state gye nalimu saayingirako mu bitabo byabwe kubanga n'enkola n'empisa gye bali bampisizaamu koliri titwali tulina musango gwonna first of all ne bantwala ne banteeka mu ddwaliro ne mu ddwaliro omusibe yenna gwe batadde mu ddwaliro alina okubaako empingu n'obanga okugulu tekuliiko bafuna we bagisiba n'obanga emikono bagiggyeko wakiri bateeka ku gundi wonna ne bateeka basibe ekiwata enjegere wakiri basibe ekiwata enjegere ne bobeerayo nga muli musibe ebyo byonna tebyakola ki tebyaliwo era ekyamalirizibwa twamaliriza nga omusango ogwo nguwangudde ngera bagamba ekituufu kiri nti zaake teyatulukako naye era abasibe abapolisi bo bennyini baavayo ne bakonfaminga polisi gundi jaji yali nnyo ayagala okumanya omulamuzi naga naye kale yali nga bwali mubiri naye omubiri ogwo gwava gutya okutuuka e Rubaga okutuuka e Kampala era bo bennyini baavaayo ne bagamba ife twakitinganga police ffe ng'abapolisi twakitinganga nga good Samaritans era ffe twayamba zaake okufuna obujjanjabi singa tetwamuyamba singa kati zembuyaga ezikaze ki engoye era yengeri gye nakujja ku ddwaliro awo bankwata ne bansuula ku ddwaliro era bo bennyini ne bansuulawo be balaatinga n'eddwaliro
Omulungi alaba tukyalina Honorable Francis Zaake Butebi nga mukiise wa municipali y'Emityana mu lukiiko olufuzi olwa Uganda Parliament, the August House, Parliament eye-10 era nga tutunulira bintu bingi nnyo. Honorable, still about politics, anjala tuddeyoko kati nnyo ku ttendekero lya Ndejje University gyewa bangulwa n'otikkirwa. Abantu bangi nnyo amawulire gasaturatinga, abantu balina buli omu alina version ye ya story nga balaga nti kyoli olunaku olwaleero kidepictinga olugero olugamba nti akaliba akendo kalabira ku mukonda. Case in point bagamba nti okwegugunga kw'okulembera ne kwoleetawo nti buno bwe bulamu bwo okuvira ddala ku university nti bw'obeerera omukulembeze wa university guild president owabayizi nti wakulemberanga nnyo obwegugungo ku ttendekero lino ng'oyita mu kibiina kya Nkuba za Mbogo. Okusookera ddala njagala okukutegeeza nti nze kinasinga okukola ekyafaayo ekyasingira kumpi ne mu university zonna nga ne ziri public ozitaddeko. Nze omu ku bakulembeze abaasenga okuvaayo ennyo okulaba nga nnwanira abayizi. Naye ate mu nnwanira gye nalwanirangamu abayizi ekyewuunyisa teyabangamu bwegugungo. Nze yenze omwe yavangayo nga nze kyenkola nvaayo kuzoganya kwegamba okuvaayo nenjugira nensinkana omuntu era nga kyenkola mu parliament kati. Beda yenze sivangayo neneekalakasa oba waliyo kizuddekoko of which ate nsupportinga abavaayo to demonstrate nga bemulugunya ku nsonga ez'enjawulo. Nkisupportinga nnyo abantu okukikola era njagala nnyo bakikole kuba ddembe lyabwe si kikyamu. Saagala abantu balowooleza abantu nti omuntu okuvaayo okwekalakasa nti kikyamu kintu ddembe lyo lyabwe bange olina okuvaayo ne weemulugunya ku nsonga yonna gy'otawulira bulungi. So nga ku university eyo kye nasinga okukola nga nze nvaayo ne wabanga vice chancellor nga nvaayo ne mutuna mu maaso bwe nti ne mugamba abayizi endya yaabwe si nnungi, abayizi ebisale biri bwe biti, abayizi mubakoze bwe bati nga nvaayo ne mutunulira ate nga nze nkikola mu public nga nvaayo ne nkikola naye nga organize nze bana kwekalakasa of which nga nkimanyi nti ddembe lyaba alina okukikola naye nga sikyagala naye nga essaawa ezo nga nze nvaayo ne nkikugamba bwe nti mu public buli mwana yenna nakikola kye nakirabako because tuba tulina eri gye twogerera ewaffe gye twogerera eyo mbeera ne njogera nabo ne batabitwala serious ne batabikkiririzaamu kibanga bwe njogera mu parliament kati nga bwe ndi mubaka wa parliament ne njogera mu parliament ne bagambye waffe Mityana teri masanyalaze waffe Mityana amazzi agaliyo gaddugalaga national water ne bagana okukkiriza bamala genda ku ggulu ne bakkiriza nti ddala zaake kyadayogerako kiki kituufu ne bagamba banne mu ddwaliro teri ddagala mu ddwaliro abakazi bafanga bazaala ne batakkiriza paka we bagendayo ne bakikkiriza. So nze kintu kino kikola mu public kuba ne badongamba zaake lwaki ebintu ebyo bikolera mu lujjudde nenze nkikola olw'okuba ensonga mba njagala abayizi bakirabe baleme kulowooza nti nno omuntu ono batula butuuze tebana kyebakola. So ekituufu tukiri nti zaake organizinga demonstrations zonna mu likodi lya Ndejje University temubangamu demonstrations e Makerere. Naye kyenkola ebisinga ebiseera ebisinga ntuuka ku mukolo ne bagana guild president okwogera kyekyabangawo kyekyapikinganga era bwe bagana okwogera nze kyenakolanga nga bayizi mbakola bwenti nga bonna bayimuka nga tuvaawo nga tubalekera kwe bayita okukuma omuliro mu bantu. So nga mbikola lw'ensonga if the leader ali elected omugana okwogera kyekimu ekigenda maaso mu regime essaawa zino nti omukulembeze yalondebwa abantu ng'alina okuboogerera alina okubakiikirira ate omuganya okwogera otola omuyizi ali eri wansi ye. So nga kyolina okukola kiri kimu obanga muganizinza awantu ebyokusitula abantu ne batambula ne baviira okusinga okugamba nti mwokye essomero simanya mumenye ebintu mumenye ebizimbe biki kuba kwe kwekalakasa abantu abasinga kwe bakola okukosi kukola kisikuwagira nze era kyenkola kiri kimu bagamba tumuvinge tukola demonstration eri peaceful nti ffe tubaviire tubalekere so nga mubaviira nga mugenda nga tubalekerawo nga baswala kati baswala bamanya nti tulina okukola ku kintu kino era nga bikolebwako mu nkola eyo naye ensonga lwaki nze mu likodi yange manyikiddwa nze era ne mu handover yange eyagundi bali baganye okulaba nga basasula abakulembeze bange kyenabakola kyali kimu nabagamba nti handover will not happen ne bagiforcinga ne happeninga kyenakola bwe bali bagize bwe bati
bonna abana ne mbajjawo ne batunula nga bali bokka awo era ebintu byabwe nabyo kasukizi nabireka mu office yange buli kimu nembibalekerawo nentambula nengenda because already nali MP. So kitegeza te wa handing over handing over nembalekera office yabwe nebisumuzo nembirekawo na buli kimu nenkirekerawo to someone to take over because accountability of the office. I did everything buli kimu nenkitambuza nenkiwandika bulungi nnyo nenkikola bwenti nembalekera ne note eraga nti handinze over nembagamba ngo mukolo tegwetaagisa na buli kimu kyonna biro nabononye nakulya buli sente z'abayizi ate nga mubajjako mu bungi obuyitirivu. So nasobola okwencouraging abayizi bangi nnyo up to this time. Abayizi bangi nnyo bensupportinze mu university ez'enjawulo. Era abayizi nnyo bankubira ab'Embala University, ab'Eggulu, ab'Emakerere bonna ab'Ekyambogo buli wamu yonna ngenzeeyo. Ne ku Ndejje University paka kati okuva we navaayo teri mukulembeze awangula Ndejje University. Nga tasoose kufuna blessing kuva gyendi because ekintu kye natandikawo kiri bwe kityo. That's why sawa zino twenyigidde ne mugendo guno gwa people power. Kizibu nnyo kati okuwangula university yonna nga toli wa people power. Njala tutunulire primary, secondary, O and A level up to the university. Waleka mukululo ki ekikujjukirwako ekiri positive nebiri negative just be omuntu ayina eddiini ayogera amazima. Of course nze ndi muntu ayogera amazima era amazima gwe gankubya muganda wange gankubya government eno ekintu ekikyamu ennyo era obanga olina kyombuuziza wano nkikubuulirawo nti ekyo kiri bwe kityo era kyenzagala kwogerako okugamba nti ekyo sijja kiwa makulu. Tutunulire mukululo kigo waleka oguli positive n'oguli negative yonna gy'ozooyita. Just breaking points. Yeah. First and foremost, njagala ntandikire ku bibi. So tutunulire bibi byo byozoleka mu masomero. Yeah. Ebibi byange byenzize nga ndeka amasomero ag'enjawulo okusookera ddala nti nze bwe naberanga mu bayizi bannange nagezangako nnyo okulaba nga ekintu kye batanjagalangako nnyo ekyendaba kye batanjagalangako ekisookera ddala. Omanyi n'ebibi nabyo nnoonya binoonye. Nabyo nnoonya binoonye nabyo sibikola kisibiraba nga bw'omanyi omuntu kiba kizibu nnyo okweyagerako ekibi naye kyemmanyi kye navangayo n'enkola nga ba tebakyagala nga nze ensonga ze baatyanga okubanga batya okuzoogerako nga nze njogerako nga ne baga nti azaako ekyo kisirikire naawe ekyo kigenda kutuswaza nga nze nvayo nenkikola ki nenkyogera kinawulikika kitya nti nno oyogedde ku Headmaster ekigambo bwe kiti kinawulikika kitya nti oyogedde ku musomesa bwoti kinawulikika kitya era ekintu kye batanjagalangako nga nze omu kubavayo ne baloopa abasomesa nti gundi tasomesezza kati ng'ebyo abayizi tebabyagala nga naye nze nvayo nembikola ki nembyogerako bino eby'amasomesa oganza abaana nabyo wabyogerangako wangi kati buuza nawangwe biki ebyamunyiiza namugamba nti aganza abayizi be nemugamba tubulire kituufu basi kituufu nekimulema okwogera nze nkubuuza oganza abayizi bo oba nedda kiba gyali okugana edda oba si nedda nze lwaki atubonedetako evidence nze ndi mukulembeze w'abantu nvaayo kukiikirira abaana bazze ne baŋŋamba nti obaganza kati nze nvaayo kubuuza kituufu oba si kituufu kati gwe buuza nawangwe kati ebyo byonna byebitanjagaza byebinkubya kati ku luno baava ku kibooko kati eziri nga baga yazzaake tumukubye nnyo kati kyova olaba bagezaako okunkuba nga boonoona erinnya lyange naye ate erinnya lyange gye bakoma okulyonoona ate balikuza bukuza kweyongera kugenda mu maaso. Wasuspending bwe mirundi emeka roughly mu masomero? Suspending bwakusafunako suspension. Not even a single day? Not even a single day. Nejjukira bulungi nnyo nti bwe nabeera waliwo omulundi ogumu lwe baatugobakokko naye baagoba ssomero lyonna. Ssomero ki olwo eryo? Twali mugundi ssomero lyajja erya Maryland. Ne balusuubirizamu okuba nga abayizi beenyigidde mu kintu ekyo ne bagamba abayizi bonna abakiraasi bwe tebakole ki bagende of which tebasobola kukola ki oba oli mukulembeze oba toli mukulembeze fena tukola ki ne tugenda naye nze mu history yange sibirangako suspended n'ekirala mpozi nze nga saagala kubwa migo
ngazo kunkuba emigo okusimanyo ngalamize wansi onkube watyanga kuswala kubanga walina mwaka sente si kutya kusala nti olwokuba nina mwaka sente oba nti lwakuba ndi mukulembeze kye nakolanga nga neewala nnyo ekintu ekijja okunkubya nga neewala nnyo okulaba nga mbeera mu mbeera eziyinza okundetera okulaba nga zinkubya ate n'ekirala nensobola okulaba nga nti kyanyambako nnyo okulaba nga sibeera mu mbeera zimenya mateeka. Thank you. Era nze mu ku bantu kyensinga okwenyumirizaamu nga ngenda ku side y'ebirungi because sagala ate tubeere nnyo ku side ya bibyo kabyoka interview negwe nga nze njogedde ku bibyo kabyoka bantu bagambe oyo wa bibi sigala kufubutika njala tutunulire ebirungi mu masomero gonna gy'ozooyita so nze nalinga mwana mulungi nnyo mu mbeera nga simenya mateeka nga senyigira nnyo mu bintu byemmanyi nti bigenda kundetera obuzibu era nga bwe nkugambe wali eri nti ng'ekintu kyonna kyonna ekinandetera obuzibu I with my friends we just walk away we move away okwewala okumenya okwewala nga kibe kya kinyiziza nnyo mu nvaawo n'entambula era y'ensonga lwaki ne mu parliament omwo wabaawo ekizibu kyonna ng'olaba bali mu kukola ebintu eby'enjawulo I boycott n'envaawo era y'ensonga lwaki ssaawa zino nga bw'otulaba nga ffe ababaka abamu aba people power we boycott that parliament because tulaba nga ebintu ebirimu ddala si by'abantu. So n'ebirungi ebirala byenjagala okugendako bwe nali nga ndi mu masomero byemmanyi nti nze nalekanga emikululo egy'enjawulo nalekanga nnyo projects ez'enjawulo nga first of all ngezaako nnyo okulaba nga nti tuteekawo ebintu eby'enjawulo mu compounds ez'enjawulo mu ssomero era bw'ogenda ku Maryland up to now waliwo ebintu bye nateekayo bwe nali nga mu Nkoba za Mbogo nga nina okubaako ekintu kye nteekawo ekiraga nti Nkoba za Mbogo yali eriwo mu mwaka guno bwe guti era yali akulirwa gundi era yakolawo ekintu bwe kiti ne nteekawo projects ez'enjawulo ez'ama-t-shirt ago ngaago t-shirts ng'ezo nga enokubeerawo paka kati era ng'ekyali ng'agamba eno yaleetebwa ani zaake ninteekawo ventures ez'enjawulo eziraba nga zibeeramu saving schemes z'abaana okwekulaakulanya nga ziyambako abaana abatasobola kwesasulira school fees nga zibayambako ebyenjawulo ate bwe natuuka ku university nagezaako okuteekawo embeera ez'enjawulo okulaba nga babazimbira egundi abaana mwe bakolera mu ssente abaana zibasasula eza guild fee naye nga bazimbewo kantini ng'eyo abaana basobola guild kantini n'eŋŋamba balina okugula baasi eya university okulaba ng'ebeerawo nenteekawo embeera ez'enjawulo mu mateeka n'enkyusa amateeka ag'enjawulo nga ngezaako nnyo okulaba nga abakulembeze ab'enjawulo bakiikirirwa nga bateekebwa babeera empowered okulaba nga basobola okurepresentinga abayizi ab'enjawulo mu bintu ebimu nengezaako ku Ndejje University kyenakalekayo okulaba nga Ndejje University tokkirizibwa kutandika kusoma nga tolina ky'osasudde era essaawa zino kati mbeera eyo yatereera nakirwanako nekivaawo ng'olina okubeera ne registration card nga kinene nnyo essaawa zino kati katono kyabanga kinene nnyo so byebimu ebintu bye mbadde nga ndeseewo n'ekisinga obukulu ku kirungi kye nakolanga kuvangayo nembeera assertive nentunula mu kulembeze wa university oba wa somero linalina nemutunuliza mu baana nemulabisa nemwembarasing eri abaana nasobola okweddako nasobola kukola bintu ng'ebyo kyova ne ku Ndejje wadde sikyali muyizi ne kyova ne ku Makerere eno natuna mu Nawangwe kati he was embarrassed up to this time era tasobola kuddamu kukola bintu bya kisiru ebyo naddamu n'abikola era bamugamba Zaake ma ndi Zaake ajja kuddamu akulageko. Thank you. Honorable njagala tutunuulire mu parliament bafulumya olukalala lw'ababaka mwenna n'emirundi gye muteesezza ng'oliko emirundi gyakekwa nnyo. Ddamu weetegereze bulungi nnyo nze omu ku basinga okulabikira ku gundi ezo abasinga okulaba nga tuteesa naye nga bw'omanyi nti nze Zaake si buli kimu nti ngenda kubanga nkikola ki nga nkivayo kubanga mmanyi nga bw'omanyi nti palamenti eyo talina makulu ge mazima kyovula twagala giyiwa mu bintu bye twagala okuyiwa ne palamenti mweri olwo ensi ebeerenga efugibwa twagala kubiyiwa mu kubiyiwa tekitegeeza nti no tugenda gijjawo tugagala kuyiwa obukulembeze bonna bonna obugirimu kuba erimu if not 80-90% NRM. Ruling party banenkiz of course. So namwe yamwe bweri kati bwetuyiwa NRM ne parliament tuba tugiyiwa ne tuteekamu ebirungi nesobola okufuuka parliament y'abantu. So mu nkola eyo era ensonga nti no olaba mbayo ne mbaako mirundi ffe tubeerayo mirundi egy'enjawulo kati nze olaba
mfunye mu parliament eno nza kyasinza okufuna ebizibu ebyenjawulo emirundi egisukira ddala mu ebiri okufuna ebizibu ebyenjawulo naye olaba nze ne Honorable Nambooze tugenda okufuluma bwe tuti nga fe abamu ku basooka okubeera ku lisiti esooka abasinza okukola ki okutesa naye ng'emirundi gye tubeerayo mitono nnyo era that's why nti fe ebiseera ebisinga nze nga bw'omanyi bwe ndi so assertive n'ebintu ebisinga mbiteesako mu mbeera eyange mu style eyange mu style yaffe eriteekawo embeera gye tubiteesako that's why at times tulabira ddala nga eno parliament erina amakulu ne bw'oteekawo embeera etya. Still about politics omulungi alaba yali agadde okumanya bwe bunaakeera ku makya singa bukeera ku makya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'awangula akalulu n'alayizibwa n'atandika okufuga eggwanga Uganda n'ava ku nnono mweze mutambulirako olwaleero ozaako ki bw'oliba okyali mulamu ng'era okyali mu byabufuzi? Nze ngamba nnyo nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu agenda kufuuka president era kyo ndi mumativu era saagala kugamba nti singa afuuka ekyo kyasinga kyo tekiriiwo ye agenda kubeera era nze sikozesa nnyo kigambo nti ajja kubeera nti simanya ayinza okubeera ngamba ajja kukola kikubeera so mu mbeera emu oba endala kyenjagala okutegeeza eggwanga nti ife tuze kulaba nga tujjawo regime eno Mr. President oba Honorable Kyagulanyi ye taze kulaba nti ayagala kubeera nti abeera president afuge Uganda biki paka ye si politician ye azze kulaba nga ajjawo regime eno ebisigadde atekewo abantu abenjawulo abali qualified mu bintu ebenjawulo okukola kibasobola okukola so nzera nga bwe nze nkugamba nga bwe nakunyonyodde point yenge ngeri oli yali mukwano gwange ne mugambako nakitwalo bubi so essaawa zino kyenjagala okwashiwalinga kiri kimu nti God forbid that can never happen okulaba nti Honorable Kyagulanyi gwe manyi obulungi ennyo kuva mu butobo kuva lwazenga ava from nothing to something azengeri gyabeerawo sisuubira nti nasobola okutuuka mu bukulembeze ne bumukyusa izibu kye tubadde tulina mu Uganda kwe kulaba okubeera n'abakulembeze nga tebabaddeeko mu limelight tebabaddeeko banene tebabaddeeko bantu abaddeko mu bintu ebyenjawulo n'afiiringa nga yali on top of the world n'ofuna omuntu ng'avudde gy'avudde n'omuwa obukulembeze kati ye Honorable Kyagulanyi bw'atuuka bwa president y'omuntu agenda okulaba nga yabirabalabako dda nga buli kimu yakirabalabako dda nga toyina kuva ku mulamwa na nnono simusuubira wadde okuva ku mulamwa wadde n'ennono wadde n'akatono bwe kati naye era azze akyogera bulijjo ng'akibagamba nti kino ekintu kiri ku ye yekka tekiri kuzaako yekka tekiri ku bakulembeze bokka abakulembeze mulina okulaba nga muteekawo embeera okulaba nga omuntu yenna avudde ku mulamwa ate abantu mulabirabiranga ku bigambo byabwe byokka wabula ne ku bikolwa byabwe n'agamba naye kennyini kino kizza akyogera naga nange kennyini nga Kyagulanyi singa mulaba nga nvudde ku mulamwa nange mundagengako. Thank you. Singa bukeera ku makya because if tukole statement ya singa it is an assumption. And you can't do away with assumptions. Singa bukeera ku makya Honorable Zaake ne muwangula obuyinza nsonga kize mutunulira okutandikirako mu reign yammwe. Ensonga eyo esookera ddala tugenda kubanga empoweringa institutions zonna eziri mu Uganda oba sectors zonna eziri mu government era nga bongambye nti parliament eyo giraba otya parliament simanya nga ffe tulaba temuteesa nnyo biki oba gwe ne Honorable Kyagulanyi temuteesa nnyo ffe tukunyonyodde nti parliament eri mu makulu twaga tugiwe amakulu singa tukaba tutandikirawo okulaba nga tuwa institutions zonna tuzempoweringa naye tosobola ku empoweringa institutions ezo nga tuempowerinze bantu so ekisookera ddala sooka empoweringa abantu obawa amaanyi babere nga basobola okulaba nga bakulembeze abo naagogerwako getwogerako amaanyi okulaba nga omuntu wa bulijjo ye boosi nga gwe omukulembeze nga Zaake nze MP nga nze ndi mukozi kubanga abantu be bansasula nga singa bangambako nti kino kikyamu ddala nsobola kiwiza n'engamba nti kikyamu abantu bo bempowerinze kati omala empoweringa institutions zino nga parliament singa evaayo neeteesa negamba nti bannange kino kikome nga kikoma mbagirawo nti koti singa webanga egambye nti guno omusango tugusaza bwe guti ono bamute nga bamutanga si kuddamu kumukwata. Point number 2 ebadde ku empowering institutions. Point number 1 empowering ekirala point number 3 ekyokusatu
Point number 3 ebeddako bintu bingi nnyo chovola consultations no bazitulemeseza zande baddenga to airing out nsonga ezo ndi musanyufu nnyo ntifunye omukisa guno okulaba nga nkola ekintu ekyo. So point number 3 kwe kulabanga embeera eziriwo mu bintu by'okulemesa abantu baffe okufuna eddembe ery'okweyogerera nga liddawo. Ekintu ekirala okulaba nga bino ebintu ebyokulaba nga amagye oba abantu balina emmundu be balina authority be bakola ku buli kimu kyonna kyonna nga kikoma, nga twagala okulaba nga abantu baffe waleere mu kuba empawalinga nga babeera balina omukisa okwekolera ne bajja mu bwavu bonga bo ne beebeereramu. Thank you. Honorable, omuntu olaba yali agadde okumanya kiki kyolabira ddala nga kati kyekisinga onnyiga bannayuganda okutwaliza awamu bonna watali kusosola ddiini miziro langi region gye bava tuwe ensonga emu esinga okunyigiriza bannayuganda kati. Ekisinga okunyigiriza bannayuganda okusingira ddala kwe kulabanga nti obwavu bungi nnyo era y'ensonga lwaki nti olaba omuntu olalera agamba nnyogoga ate ng'enkya olaba ayokya ng'omuntu ali awo talina asambisa amagulu ameka abiri olw'okusonga nti obwavu buki bungi nnyo. Era byemu ku bizibu bye tulabire mu ggwanga lino. Okusinziira ku omuntu ali exposed era asomye era atambudde omubaka munnayuganda asembayo kubeera bubi aninga $1 mmeka olunaku? An average Ugandan ndabira ddala nti statistics zo ziraga we all live below $1. Ate ne $1 nayo ndaba nene nnyo. So bagamba ezo statistics za government zenyini ziyekoledde bwegamba. So nze zange mu ndaba yange ndabira ddala an average Ugandan ndabira ddala nga really bannayuganda bangi nnyo abali beeranga buli lunaku lumu bwe ruti nga bakozesa shillings kumpi okukka wansi ku shillings 1,000 bwe awe tutuuse. That is what percentage or out of the 40 million? Nenga yes, out of the 40 million. Eyo percentage etekukuba etukira ddala nga ku 8 ku buli 100. Kati ate bo waliwo n'abalala ate nga bo olunaku luna nga talina kalina wadde n'akatono bwe kati nga talina kalina ng'abo bammere ya leero. Thank you. Nga nkujjeeyo eyo lukwakwayo njagala tutunuulire waliwo ekibuuzo ekyebuuzibwa ku mmwe abali ku ludda oluvuganya gavumenti eri mu buyinza. Mulwanyisa President Museveni ng'omuntu, mulwanyisa bukulembeze bwe, mulwanyisa NRM. Mwagala Museveni aveewo ng'omuntu nga president oba mwagala the whole system of NRM to be eliminated? Kiki kye mwagala mwe nga abali ku ludda oluvuganya gavumenti? Ekisingira ddala kyesinga okugamba bannayuganda nti ffe twagala tulwanirire obuyinza buve mu bantu abatono budde mu bantu bonna kyekiri kyenkugambyeko ekyempowerment abantu bonna okubawa amaanyi basobole okwebereramu. So nga ekizibu ekyo kye tulina ku gavumenti eno eriwo si Museveni yekka, my friend, si Museveni yekka. Museveni alina kakakunike ako kali nako akalimu ab'eŋŋanda n'ab'emikwano batono nnyo bwe bati be batadde eggwanga lino ku bunkenke, betadde eggwanga lino mu bwavu, be baleetedde abantu baffe okuba nga battibwa, be baleetedde okuba nga abantu baffe tebalina bwogerero, baleetedde abantu baffe okulaba nga bali mu mbeera ekyasinza okubeera embi mu history w'eggwanga lyaffe Uganda. So kyetwagala okulaba nga tukolako essaawa zino okulaba nga tujjawo ye kennyini Museveni n'ab'eŋŋanda ze n'ab'emikwano abo nga tubagamba mudde ebbali ate mu mirembe. Thank you. Nga badde ebbali naye mukudde ebbali balabeko ku ggwanga litambula nga balabirirwa. Honorable, njagala otumenyere because mu conversation yaffe biraga nti President Museveni bibi byerere tumenyere ebirungi bya President Museveni bitano oba regime ye bitano byokka okusookera ddala. Nze kintu kyenjagala okukkiriza ekituufu, yes, waliwo dictatorship ey'enjawulo gitwali tuyina gy'otaalaba gye wawulira obuwulizi because oli wa mukyenda. Nze ndi wa mukyenda munnange ni wa mukyenda mugumu bo bajjira nga sinaba nakuzaalibwa naye banfuze nange ntuuse wano nange ndi mu parliament nabo. So nze ndabira ddala nga so okyenyumiririzaamu
okuba nti kati oli okulembera nabo wamu sikyenyumiririzaamu kyabuswavu kyabuswavu nzesobola kulemera na mwana wange era nja kuba nvudde mukulembeze nze tisigenda kubeera nga bo era mu parliament nja kubeerayo ekiseera kitono nnyo nveeyo ndekera abalala bagende maaso lwaki honorable teyalinda bano ne bagenda ye najja so nze kyendabira ddala nti ekituufu kiri nti bo bambi waliwo embeera yali enzibu nga gye tulimu olwaleero because ate kyetulimu ate kiwo mu mbeera ate enzibu ennyo nnyo okusinga na kiri ekyaliwo so bagenda ne balwanirira nze so njagala okugamba nti bagenda ne balwana okuggyako gavumenti eyo ne batulimba nti fundamental change yezze naye wadde batulimba ne waakiri balina ke bajjawokko ate nabo ne bafuuka ababi so ekisookera ddala nti bo balina kye bajjawo ekibi bannayuganda ne basanyuka nnyo bajjajjaffe baasanyuka nze saaliwo ne bajjajjaffe baasanyuka ne basanyuka olw'okuba nti Museveni ajjeko bali eri nga tumanyi nga bamanyi actually nze saaliwo nga bamanyi nti bafunye omukulembeze omuki omulungi era ekyo nakiraba nze saawa zino bwe nsoma ebyafaayo nakiraba ng'ekirungi naye wadde nakyo kyendingapo nga kiri kibi so kyenjagala okuba nga nsamarizinga mu bintu bino nti Museveni byonna byandibadde bimwogerwako ebirungi buli lwolwawo ng'okola ekintu byonna obyonoona omuntu ne wabanga muzinyi mulungi atya ne kasita alemera mu ddiro bw'ati byonna byabadde busitalo bwabadde aleese obutibudde bwe buti bonna bufuuka bubi tebakuwadde lupapula lwa UNEB kujjuzaawo gwe n'owandikawo ng'oyambuka booti n'otta space yonna because twagala ebirungi byonna bitaninze bibi Nati tumenyere ebyo ebirungi ebitaninze nga bibi kyekiri kyenkugambye simanya fundamental change of liberation netaninga apunga so tufune number 2 ekirungi ekyokubiri so ekirungi ekyokubiri bye bivuddeyo ne bagamba nti balese demokrasia mu ggwanga naye ate naye n'ataninga apo okuba nga takyali demokrasia balimba abantu tebagenda actually olina kuleeta ne 10 points zaabwe zonna ze bagirako bazilitanga nungi nze byempita ebirungi should we say nti toyina kirungi gwe kyolaba because buli lwobeeranga ayogera ekirungi ogamba byafuuka bibi yes ekirungi kyenjagala okugamba ebintu byonna bibaleese nti nga birungi nnyo endinza apunga bibi kyenjagala okubanga bannayuganda bategeera ensonga lwaki babakooye nti ensonga esookera ddala nti omuntu ajja ebirungi bibino njagala mbikugambe bajja emityana ne basuubiza abantu baffe bonna okubajja mu bwavu ekyo kirungi era tukikubira mu ngalo ne tusanyuka nnyo era nga njagala nkikugambe nti kirungi nnyo okuba nga akyogera nti agenda kujja abantu baffe mu bwavu ne ki ending up nga takikoze ng'alimbye ate kifuuka kiki jengenge kifuukamu ekibi kati n'ekirala I'm not contradicting myself I'm putting this clear it is them who contradict themselves because bw'ojja n'onkubisa mu ngalo nti ogenda kundetera ekintu ekirungi ali n'otakikola kati njagala okubawa credit nti balina enguudo ezimu ze bakozeeko road networks around the country balina enguudo ze bakoze ekyo naye ate mu nguudo ezo okimanyi nti bazikoze naye kizibu nnyo oluguudo olwo okumalawo wadde omwaka ogumu bwe gutinga terufunye bizibu tunulire kyanguudo tuwunzike n'ekyo government ya president Yoweri Kaguta Museveni ng'ejja mu buyinza yasanga kilomita z'enguudo mmeka ezikoleddwa era yakakola kilomita mmeka kati ekisookera ddala muganda wange oyinza olowooza olw'Amini oba olw'Obote lwe lupya ku lwa Museveni lindako okutuwa longevity soko otuwe obuwanvu yasangawo kilomita mmeka akoze mmeka muganda wange si kya buwanvu kyokka ffe tetwagala nti ekintu bigende mubenga biri mu quantity nga teffe twagala quality oyinza okukola oguguudo okuva kuno nga guwanvu okuva eri bane waliwo oluguudo lw'otunuulira kati olaba olwanga lw'emityana yes baalukola luwanvu ne lutambuleko essaawa zino olw'emasaka lutambulire kumanyi lwaki accident tezivaako ku luguudo olwo naye enguudo ezasookawo zonna zaali nnungi ne bazikyusa nga accident gwe tunako mu mawulire gedda ku nguudo zakoze zenfu ziri smooth ziri so slippery nfu buli kimu kifu so bakikoze ne bitandinga otunga bifunga birungi babikoze ng'olaba birungi ne bitandinga otunga bifu kwebaza abalungi abadde batugoberera abaami bano olw'amaanyi gaabwe mu ggwanga Uganda emboozi yaabwe tekoma because baine omukululo gw'amaanyi they have a lot to tell the world they have a lot to tell the public so
twekomako bwekomi olw'obudde era nga nkugamba omulungi atulaba era atuwuliriza era atugoberera nti emboozi yaffe ey'olunaku olwaleero wano weekomye njala kwebaza Honorable ono obudde bwatuwadde nkwebaza nnyo nkwebaliza ddala ow'ekitiibwa taata thank you so much era nga nkugamba omulungi atulaba nti olwaleero wano wetukomye naye tujja kwongera okunoonya Honorable tutunulire ensonga endala nnyingi nnyo bwe nabadde nnyumyako ne Honorable off camera yansuubiza okuntwalako mu constituency ne camera tambulemu wano ne wali era nga nkugamba nti nebaza betukoze nabo bonna Idris Lukwago thank you so much nebaza mukulu Daniel Mugoya nebaza mukulu Kiza Clement thank you so much Honorable obubaka obusembayo eri omulungi atulaba nga tetunasiibula ya obubaka obusembayo bwa Suubi njagala okuzamba na Uganda Suubi mu mbeera zonna ze muyitamu manye embeera munnaye zonna ze tulimu nzibu kuba manyi nti nange no ebinjo kya ate olabanze binjo kyanga omukulembeze ate mwe ebibokya bizibu nnyonnyo olabanze bantu kyalinze okutuuka ku salino nikitegeeza ate mwe batu kyalinze bubi nnyonnyo awo nno nze nsaba kiri kimu nti bannange twebereremu bannange tubeera assertive tetunulira bintu bikyamu n'osirika busirise engeri gye tugenda okubanga tojja mu mbeera gye tulimu kulaba nga tusigala tuli ku mulamwa kyembabulira kiri kimu okubazaamu essuubi nti tugenda kuba campaign etabangawo ereta president omupya ate twagale nnyo ebirungi twagale nnyo abantu batulwanirira tulabe nga tutuuka mu nsi ensuubize bane mujja kwambala engule mbasuubiza nti tubeere ku people power our power Mukasa gemanya gange nebaza Idris Lukwago Daniel Mugoya Kiza Clement ne Tone Sennabulya tusinzidde nalumunye mu bagagga olwaleero gye tusinzidde mu maka g'omubaka Honorable Francis Zaake Butebi omubaka wa Mityana municipali mu lukiiko olufuzi olw'eggwanga Uganda Parliament njala kwebaza mwenna abagoberera omukutu guno mwebale nnyo mwebalire ddala wabeerawo obubaka bwe mutuweereza mutuleetere kubabonaabona mutuleetere kubali obubi bw'omanya omuntu ali obubi tetulina mumukuleetera mudduukirire gy'oba omulabidde because at the end of the day emmeeme gabagaba yemmeeme egejja tekyetwagisa ffe deeta muntu ku kamera olyoka omudduukirire eyo gy'omulabidde era nja kubeebaza mmwe abakola ekyo era tugende mu maaso n'okubadduukirira naffe twabakana okuleeta bano babazzeemu essuubi okusinga okubaleetera ababamalamu essuubi naye nga ate n'abali mu bwetaavu tuba tubafunye tubaleeta njala kubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala era nga ngamba nti Ibrahim Mukasa gemanya gange Program eno ebeera etunulira batutumufu n'abo abalina kye bagamba ensi yattu Uganda. Byowulidde ku program eno oba ku mukutu guno si byabo abaddukanya omukutu guno oba abagukulembera oba bagutwala oba nze abeera akyazizza abantu bano wabula birowoozo byabwe sekinoomu era nga nkugamba nti si byaffe tetubinaako buvunaanyizibwa waliwo birowoozo byabwe sekinoomu kyovulaba tubaleeta n'obeewulira mubeere bulungi. Ibrahim Mukasa gemanya gange, see you next time.